Omulabi wa Bukedde TV program Taasa Amakaago tukutegeeza tiensonga za namwanje Noelina ne Nabulya Rose awe Kalangala ne Masaka Bakayanira omwana tuzikolako era mbwangu ddala tugenda kuba tukutuusaako results oba ebyava mu musaayi kale katweyongereyo ne program ya Taasa Amakaago ey'olwaleero. Era ikati ng'omuntu ayagala ebintu nga ye era byandiyogedde yali yandiyogedde kigambo ki kati wasigala mu banka sinzira amazima go getagisa nasigala mu banka n'akazigo kali ke waina baka kujjako akazigo kako mune mu bibino bintu byabagaba ba family baka kujjako omukyala akefuga akatunda agenda mu family abagamba yagula sezala wanga yasigalawo ne mutabani wa sezala wanga n'abagamba ngenda bawo Bukedde busatu senga mukyalo nakolaki ava mu bintu ebyo Friday emu yachuka olokuba ewulidde ssente nga sezala wanga omusajja omukulu alina amagezi yagamba endagaano yagenda kuba yagireka wa mukyala mukulu ne bagende wa mukyala mukulu sezala wange namugamba tuwe ku ndagaano eyo gye yali yaguzisaawo Mchana mkuru gwe tuogerako ono bali bo mchala mkuru. Mchala jali na gambi na abana we we yadduka abana yabatwali bo mchala omukuru jali. Ya gamba nti yali namba 2 gwe ngoli namba 3. Kati aluwa mchala mkuru gwe yogerako namba emudala namba 2. Kale ngoli namba 3. Kati tulayo katumutwale nga namba emu kubaba namba emu abasoka tukaba. Agenda e katogera ku ye namba emu. Kati yoyo ye endagaano zonna no mwami wafe yagulanga ebintu byazitekanga. Kati byamala nga agende wa sezala wafe nga ayita mulamu wange ayina mulamu wange muganda wa bba wange naye abantu bwe batyo emikwano mizibu ate n'abalamu bazibu kuba muganda we olunaku luyampasa nansango y'omukyala mu nyumba yagamba wabula baba wawonya atenyi naye saawa zino naye ewunya okulaba nga yamuli emabega era yagamba w'ekasambya baali bamugulira ebyeki ebyekasambya era mukama ansasire mulamu wange olw'obuzibu aba waali Katonda amusasire naye tomanya kubagwa omululu kubasenga wabana yanditudde namugamba olimba mulamu wali wagenda funaka katonda efunako kyewafuna noli bamwaka akatini mulamu atenya aliruda atumunonye tujamu mulamu lozi jali eyo yamanyi jabera yabera naye mwemu mwagala jabu balagirira kuba yamanyi jabera kujako mujja wange ye jali mukyalo kati ngale tindangano ngabazijjayo ngabazimuwa Kenyumba jefunza bwatyo aba family abamu ne bagamba naye mulimba bali abaana baffe ne bano baffe lwaki mukozi omululu nze yenyini yagamba bamwafuna endagaano ezo nga muzijja ku mukyala mukulu zaali zisoma zityo obuyinza baali babuwaani kubanga endagaano ezimu ze tulabyeko ziri mu lutoolo neno nayo ndaba eri mu lutoolo Zali zigamba zityango tubulya muko mu Luganda. Gane eyo. Ya waliwo mukayanira we yali egamba etya. Nze simanyi. Buto bali tomaindu soma. Naye abe ekikabo bagamba. Ekisooka. Omwami yali agula ebintu byonna yali abitoyisa mwaki mukyala. Bwe yajjayo endagaano tebagikola ki? Tebagisoma. Bwe mwatula mu lukiiko b'ekikabo ekikabo agamba batya? Luliwa. Nga msonga za mwezi nokuba ngambye konti abechika batula abechika bakoma kutula nga bano mugenzi nga afodde kubanze lu batula nawulira mbu saliyo mbu batula ne baddamu nga bamuwa endagaano nze saliyo era nokugamba nti ka mpaba nze nababubuza mbu batuuza olukiiko nga mazo biwulira ne mbabubuza omuntu mumugoba nga taliiwo oba mugoba waali ne bangamba Aho sezala wange nasoka nasirika naina mwanyi naze bwe nagenda naye. N'ababuuza nga tuzeeyo naziddayo nzekka na olwetandikidde okuguuza naye. Kati n'ababuuza oba abaana mwabagoba nga babagamba si bammwe kuba mwannyinaffe abaana mukimanya abayina ate abaana baki bammwe. Kati ye yavaamu atya mugambe nti mwatuuza olukiiko ate olulala. Nimutuka n'omujjako enlumu gye mwali mwadde abaana mulabika mwemulugunya ng'abaana siki sibamwe nti nedda abaana baffe n'abuuza ate mugoba mutya mwannyinaffe n'abaana kifo ky'ogamba katugende tulaba abaana bagana muganda waffe gye yabaleka mwasalawo mu mugobe bugobi
Program Taasa Amakaago tugenda kuba tubeera ne tugenda kufuna omukyala ayogerebwako nti abadde abonyabonya omukyala ono. Jukira ababa n'abakyala, mukyala nambeemu oba namba bbiri. Nambeemu agamba namba bbiri yambonyabonya, namba bbiri agamba nambeemu yambonyabonya. Katwebuuza ani abonyabonyani, abafa waka wano waani, bwe baagabawo bulungi ab'ekika, lwaki namba bbiri atayingira nambeemu oba nambeemu ayingira namba bbiri? Kyetwebuuza. Program Taasa Amakaago. Mwagendako kwero si ku nsonga eno. Erosi agambe eti. Aba erosi nga abataka basalamu. Ne bamugamba kituufu mukyala taki yatu nyabo mirembe. Wabonabona n'omwami we nayijjukira mu maka wali omaze okukola ki? Mu maka wali omaze okuvaamu. Munno oyo ye yali mu maka. Amazima geetaagisa. Munno akantu ke baamuwa katono. Tubadde tukusaba. Busabi. Nga tetunnaba kutuuka awo. Yasooka n'agoguba. Watunda? Situndanga. Bakusasula bamalayo, nze bamalayo sente naziria. Yagenze bitya kale okufundikira. Simanye ebbaluwa nazo nali nzina na isikya okukirabika gye ziri mu nnyumba eyo. Eza kiyamaani gye ziri lwakuba omwana oli tazirabye mu bbaasa endala. Kiyamaani nabamugamba olukiiko nga lutudde. Tubadde tukusaba kantu kaleke k'abaana. Tunda paati gye baakola ki? Gye baakuwa. Omukyalo oli yakola ki? Yagana. Yakkiriza. Yakkiriza okutunda? Atunde paati ye. Kuba yatundawo miliyoni abiri. Nga bamusasudde omuguzi nga tumutuuseeko twagendayo. Tumutuukako n'agamba nange muggula. Nawulira nti abaana b'e Kasambi abaafunako. Era mu kufunako na nkusasula namuwaako ekitundu kya ssente ze mmanyi zimalayo wa? Wonna. Paati ye! Ewaawe wonna. Namuwaako miliyoni kumi era miliyoni ttaano kumi zaasigalayo. Mumaliriza ebyammwe nze munaamaliriza. Bwe munaaba musalawo nga munguza mukole ki? Aleete kumi ezaasigalawo. Aleete kumi ezaasigalawo. Wonna atwalewo n'ewaawo. Kati ng'ekkumi erisigaddewo olwo bakyama ne batugambye mukkiriziganye mutunde. Buli omu agenda akole ki? Akolaningire abaana be kuba kano kalimu manya maaso wa mulala, manya maaso wa mulala, mabega wa mulala. Netugamba, netusooka netugamba afe waffe tukyawaagala. Bakyama n'atugamba olwaleero obwayiseeko bonna tubukola ki? Tugeze obuyi obulo bonna tusobola bukola ki? Buyoolawo, yoolawo obumu ne busigalawo. Kaakati mukkirize nti obumu bwayiika naye mugenda kuyoola. Kati tukkirize nti yatunda naye tukole ekinaffe tusigazaako tufuneko ezo oba yatunda zetutaagala naye yatukola ki? Yatunda. Twakkiriza naye nga tukkiriza tutya? Abaana abaali baweereddwa emabega nanga yali aweereddwa mu maaso. Famire ne kamba mukkirize abekika baali bazze nga mu kakiiko. Mukkirize mutunde mugabane mwe babaana abawa mugabane gegenda onoonyezeko abaana bo akatundu. Na bano bagende bagabane ssente zaabwe nti enti kale nti kiwedde nga tuteesa nga batugamba ennaku z'omwezi asatu yali agenda kumalayo gwakusatu asatu. Nkomewo mwami ono abakole ki? Omukyala ono abakulembere kuba ye yatunda. Abakulembere babawe ssente. Okuzumweza ate asatu zaali wala nga zituuka teyajja. Tumukubira essimu yatuga hey! Mwagambye anti bagamba naggwayo be bamanyi kati gwe bakolera endagaano oba bakusaba bakubuze. Nze sigenda kujja. N'atajja. N'ekibuuzo kyaki njagala okubuuza? Omukyala ono wali omusibisizaako? Nedda. Tebamusibangako? Mazima go geetaagisa babadde bakumusiba waba yagambye ekyo. Ayinza okuba yalimbi. Ennaku z'omwezi olwokuna luli luno luveeke omulamuzi yamuwa semanisi eziwera ebbiri naye nga buli muntu atwala semanisi amawulire gajjayo gamulaga nti yanyooma kooti nga tajja aga nti ebbaluwa mwazimuwa kikeerezi n'ekigendererwa ekimusibya singa ti alina bakojja aba basobola omununula wali eri yali awedde yandiyogedde atya? Byali bitya? Yandiyogedde atya? Simanyi we yandiyogedde. Yenze ngamba gwe yandiyogedde atya? Simanyi munnange. Kubanga yatuukiridde. Yagwaze ewuwo. Nzaze ewuwo nandiyogedde ntya? Ati nange njogera ebinnungi.
Kati nange njagala nfune ku bibyo biri bitya. Ninze namuwabirira nitujanga we nkugambye. Netujanga kugambye wali yagana we twatuka we tatuka we bamwitaye note yatukayo ngaya tutegera mubende. Kati we twatuke mubende kabaga magwitukizibwa nakufuna. Abafamilia bamunga bangamba abana abafe tebakirizibwa nakufuna. Ngoli ali muganda wa febala gewa. Ngabagamba abangamba omwana mwamu abambiri ngabasatu ngabali wao kali twali banji. Ngabangamba mulamu kubulire echo tachikirizibwa eno si ye court esemba eno chisokezo nsonga za bamulekwa si za police. Nsonga za bamulekwa si za police. Nao babadenga bagenda kutulungamya obulungamya naye nga tekibaka katako kola ki. Kubange babatuza ensonga zino. Genda genzo gulewo musango batuyite tujja kujja mu court ngaba julizi tuwe statement yafe tunnyonnyole balabe nti wafe fwa bakuwa tujja kuambucha mu kwafe family fetu akola chi wetu musango njogera nti katonda sigwe yanvuma mukyala mirembe naye atenga nze sina musango kuye nti ndi mukumpanya era njja kulya nnye byabafune budala kye yavafa Nenga bane byabafune mugama mama alhamdulillah. Naye mama che person ya nimbe bimu. Kale olwo busungu wali we chikuyitirako. Noka mazima che person bwe twali tutudde nga akimanyi buli kintu kyange. Ate atuka atya nayo kunegana. Omukyalo yo mulaba mukyala mukambwe mulungi. Namusanga mu kitufu nga makaya gava nga inamu abana. Muluvanyuma lwe lwa miezi nge 3. Yakoma nga leso mwana nga mulwadde ali bubi nnyo. Omwami yene bawe. Abyo byakulimba mubali baddingana yali kalyoki batuka ku lubimbi ne belangira ebiwanvu era we namanye kyatwala omukyalo oyo.